Lutikko Rubaga yakubiyako neboga abakristo okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo abakunganye mu kuyimba Missa eyokujjukira olunaku lw'amazaalibwa ga Yesu Kristo. Missa ekulembeddwa mu ssaabasumba essaza ekkulu erya Kampala Dr. Paul Simogerere ng'ayambibwako abaweereza abalala eyeetabiddwamu abakungu abatadde bamu nga gavumenti eyawakati ekiikiriddwa Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebyaggulu Dr. Jesse Muyingo obwakabaka ne bukiikirwa Omulangira David Kintu Wasajja abalala kubaddeko eyaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi bannabyabufuzi wamu n'abantu abalala. Nga Missa tenatandika ssaabasumba Simogerere asoose kuwa mukisa ekifo awaali ekifo kya Yesu Kristo ng'akabonero ak'okwebuulirira ku bukulu bw'olunaku luno. Mu kuwoobaka bwe ssaabasumba Paul Simogerere ayozezza abakristo olw'okutuuka ku mazaalibwa ga Yesu Kristo ag'omwaka 2023 ng'agambye nti kubadde kwagala kwa Katonda. Ayogedde ku bukulu bw'olunaku luno eri omukkiriza akyagambye nti beejjidde mu kwagala kwa Katonda. Kyasobola okugamba nti nze magezi gange gegambisizaawo nenza okutuuka ku lunaku luno. Tumwebaza olw'obudde bw'amatuuko bwe tubaddemu bwe tuyiseemu nga tweteekateeka okukuza ekyamagulu kino ekyokuzaalibwa Mukama waffe Yesu Kristo. Tumwebaza n'ebirungi byonna bitufuniddemu eby'omwoyo n'eby'omubiri. Ategeeza nti bino byonna bibaddewo olwa Katonda okwayo omwana we Yesu Kristo, n'ategeeza ng'abakkiriza bwe balina okukirabirako okukola ebikolwa eby'ekisa. Tuwulidde nti oyo atuzaalibwa kye kitangaala ekyannamaddala ekyakira mu kizibu. Yebazza abantu bonna balina bye bakola mu butume bwa Ekereziya byagambye nti byambyeko nnyo mu kutambuza emirimu era n'asabawo okunyweza obuweereza obwo. Bingi era n'okutuuka akawungeezi kajjo nga bakyaleeta. Alaze obwennyamivu olw'omuze gw'obuteefaako ogweyongedde mu bantu ensangi zino nga bwe kityo buli omu akola by'ayagala. Ayogedde ne ku butabanguko omuli entalo mu mawanga ag'enjawulo n'asaba Mukama Katonda wabeerewo obutebenkevu. Tuleme kwefaako fekka nsangi zino. Mu maka gaffe tulaba ebyenjigiriza eby'obugagga bya bamulekwa ne bannamwandu, tulaba obubbi n'obulyake mu ofiisi ezimu. Ssaabasajja Kabaka obubaka bwe bwatise Omulangira David Kintu Wasajja ayozaayozezza Buganda ne Uganda yonna olw'okutuuka ku lunaku luno. Omuteregga ategeezezza nga bwe weetaagawo kaweefube ow'okulwanyisa batyoboola ekitiibwa ky'Obwakabaka bw'anaasaba babeere obumuunu okunyweza empisa naddala mu bavubuka okusobola okutwala Obwakabaka mu maaso. Bagiyisaamu amaaso abavumisa omukago era nga bakufudde obunafu. Tusiima nnyo emirimu egikolebwa abaweereza mu Bwakabaka. Ssaabasajja Kabaka awunzi ssaasaba gavumenti eyambeko ng'ekwatizaako abalimi okwetoolola eggwanga ng'ebafunira ebikozesebwa mu by'obulimi wamu n'okunoonyeza ebirime byabwe obutale. Tumanyi nti abantu baffe balimye emmere nnyingi naddala kasooli mu nkuba etonnya mu kiseera kino. Tusuubira nga gavumenti eneeyamba abalimi okubadduukirira okufuna obutale n'ebbeeyi esaanira mu ntuuyo zaabwe ez'omulimi nabo baganyulwe ku maanyi gaabwe. Ate ye minisita w'amatendekero ga waggulu Dr. Jesse Muyingo naye ayozaayozezza bannayuganda okutuuka ku mazaalibwa g'omulokozi Yesu Kristo bw'ati n'asaba bannayuganda okutambulira mu bufu bwe bumu obw'amakulu g'olunaku luno. Ategeezezza nga gavumenti bw'erina enteekateeka ezitali zimu zeegenda okuyityamu okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga. Gavumenti ya Uganda malirivu okulaba nga ebyenjigiriza biyitimuka. Amasomero tugazimbye. Asiimye enkolagana eriwo wakati wa gavumenti yawakati ne Ekereziya wadde ngalo abaagala ate okuggyawo enkolagana eno. Gavumenti ya Uganda esiima ne ssekusiima nnyo enkolagana ennungi erimu ne Catholic Church. Omubaka wa Rubaga South Aloysius Mukasa naye yeetabye mu kusaba kuno era n'obubaka bw'awadde. Mu kiseera kino eno omuntu omutuufu ayinza obutafuna kuwulirizibwa na bwenkanya olw'eggwanga lye
Biranga nicho chechimu, chesi kama mchitongoli ichikuuma dembe na delecha polisi. Ate venerable Robert Canon Mulinde onunga yabadde sabadde nkoni wempumu akuliza anti okusema katonda olubali oke basobe okutuukiriza ebirirwa byabwe. Nabyogedde ku kanisa y'omutukuvu Thomas esangiwe mpumu mu kisoga mu ntenjeru Town Council. N'obulamu n'amazima tebali ayinza kutuuka eri Katonda waffe okujjako nga ayise mu ye. Tutunulidde nnyo ekigambo ekyo Yesu okubeera omulokozi waffe. N'abantu bakkirize okweweeka ku mugongo gwa Yesu atusomose ebizitowa. Bw'ateeka okodde ng'eno obutayagaliza ebifumbekedde mu bantu. Byomu okweweeka ku mugongo gwa Yesu okumwekwatako kubanga Yesu yekka y'asobola okutuyisa mu bizitowa. Yesu yekka y'asobola okutwala mu maaso. Ye musajja wa Kabaka Honorable Jonas Muyanja Ssenyonga nga yaliko mbaka wa ekitundu kino yeebazizza Canoni olw'obuweereza buno. Njozayozeza abakristaayo mwenna n'abantu ba Katonda eddala basobodde ate okufuna omukisa okugenda okusinza nga bannaffe mu mawanga nga Palestine ne Isirayiri n'okusinza kumpi bakuyimiriza n'ebikujjuko byonna. Ate Reverend Father Jude Makanga bwana mukulu wa parish ye Gayaza akubiriza abantu bulijjo okusabira emirembe eggwanga lyabwe era ono alaje ne gavumenti okulaba nga eyimbula bonna bannabyabufuzi abakyali makomera nga bakwatibwa ensonga za byabufuzi. Abadde ku ekereziya ya Our Lady of Good Counsel e Gayaza mu kusaba kwa sekukulu. Waliwo bannaffe bangi abatakweza Christmas eno olw'embeera etali ya Kristo kiwa mirembe gye balimu. Okusaba kwetabiddwamu ne President wa Nupo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okusaba kwetabiddwamu ne bannabyabufuzi abalala omubadde omubaka wa Kyaddondo East Mwaddanku Nnyingi ng'onaasabye bannaddiini okusabira abasibe abali mu kkomera nga bali ku nsonga za byabufuzi. Yali omwami wa Kabaka Mutuba Gumunnangabo asabye obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwa Ssekukkulu mw'asabidde abantu okukola ennyo okweggya mu bwavu. Ye President wa Nupo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine asinzidde mu kusaba kuno neebaza Faza olw'ekitambo kya Missa kyaba wadde kunaku lwa Ssekukkulu. Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye bannaddiini okusabira abasibe bonna bali makomera naddala bali eyo ku nsonga z'ebyobufuzi. Kyagulanyi bw'avudde mu kusaba agenze butereevu ekiwaatule n'adduukirya abantu abajjirwa ebintu byabwe mu muliro ogwali mu kitundu ekyo ssabbiiti ewedde. Nkimanyi nti Christmas Day eza kubeera nnungi mu mbeera eno gye mulimu. Mu kiseera kino ng'abantu abalala bonna bajaguza Christmas nafuna amawulire gye buvuddeko ku mbeera gye mwatuukako. Honorable Ssenyonyi yatuukirira ne muganda waffe Nubian Lee kubanga eba neighbor ate abasinga okuba okumpi nammwe. Naye nga tuli wamu nammwe mwenna mwenna era Christmas tusazeewo tugire nammwe. People power, our power, weebale nnyo. Ebintu ebyayonooneka byo bingi era sikiwa nti ne bwe tunaaleeta obuyambi buyinza okuba nga bumala okuggyako nga ffenna tukwasiza wamu. Abamu ku betwogeddeko nabo batubulidde embeera gye bayitamu. Ssentebe wa LC okusatu w'ekitundu kino Richard Magezi asiimye okudduukirwa kuno bwe tunayogera ku mbeera gye bayitamu. Ekituluma kiri kimu twagala kukora, twagala kukora, tusajja tukyali baana bato twagala kukora. Omuliro gwakwata ekitundu kino nga gw'amaanyi nnyo n'essaawa ya leero nze ku muliro gwe nalaba ssebo president tetunategeera ddala ki ekyavaako omuliro ogwo. Kati twanagudde ekigo ndi fulaati tulawo tweyaweeya tulina famire ne transported tusa mu kyalo. Omubaka w'ennaka wa West era nga yakulira oludda oluvuganya mu palamenti Joro Ssenyonyi agambye nti basazeewo okudduukirira abantu bano okusobola okubazzaamu amaanyi. Ne bagezaako naye omuliro ne gusiriiza buli kintu ekyali wano. Awantu wano waliwo ebintu bingi, waliwo bizinesi z'abantu mpitirivu. Ye akulira Nupo Robert Kyagulanyi Ssentamu abasaasidde olw'enjege gye baafuna. Zalibwa mu geto n'okulira mu geto osobola okuyimuka n'okikirira geto bw'oba mu geto n'ofuuka loopu eyeba difayansi. Za mukyala Ssonko kansala waffe mulungi.